Trump atandise okukyuka embeera ze wakati we n'omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu. Mulimu n'amawulire agamu agalaze ndi Trump agezaako okulabira ddala nga Netanyahu ne mu kulonda okugenda okubeera mu bbanga siddene ng'asuulibwa. Era ndi Trump yatuuse n'okulangira Netanyahu n'amugamba Netanyahu njagala okkirize nze senga si Amerika senga temuliiwo. Era n'agamba tukoze nnyo okulaba ddala nga tubataasa. Yagambye n'ekyokubiri ebyaddala birini omusajja emizinga gye ddala senga tetwateekawo maanyi gaffe na mugongo gwaffe wali ogenda kusaanirawo ddala mu bbanga ttono nnyo wakati mu byonna munnaffe binabigenda amaaso nga bitambula. Era nga kyongedde okukakasibwa n'okulaga okuteeka emikono ku ndagaano zino zibakanyizaako kugenda kubeera ku lunaku olwokutaano mu ggwanga eriyitibwa Switzerland gye bagenda okusinzira okukola buli kimu kyonna, naye nga aba Iran bagambye tebannabakakasa oba nga banaasindika omukungu bo bagenda kubeera ku nkola gye bayita eya digital system okwongera okuweereza empapula n'okusayininga ebintu bigenda sayidi eri okwongera okubeererayo ddala. Era mu kutta kwa gavumenti eggwanga lya Isirayiri egamba nti Trump yandibanga yakkiriza ebintu bya gavumenti eggwanga lya Iran. Isirayiri esinze kutya ebintu bina ebikulu byetanaba kukakasa ddala oba bituufu. Olw'ensonga Netanyahu atuuse n'okusaba asisinkane Donald Trump babeeko ensonga ze bakubaganyako ebirowoozo nga bo nabo Trump akyagaanye. Era nga Trump agamba nti agenda kumala kuva mu lukiiko oluyitibwa the G7 bw'anaaluvaamu alabe ekyekigenda okuddako. Ajjukira Trump agenda kusinkanamu abakulembeze b'amawanga g'Abawarabu wabweru w'olukiiko luno olwa G7 nga lutambula. Netanyahu yabadde ayagala akozesa omukisa guno nga Trump agenze mu lukiiko lwa G7 basinkanemu, Trump n'agaana. Era Trump n'atuuka n'okuva n'ategeeza abamawulire n'agamba Netanyahu musajja muzibu nnyo atatambulira mu kulowooza kwa nnamaddala ng'ezezzaako kumulabula ebintu bingi agaanye. Guno omulundi gwakusatu nga Trump ayombagana ne Netanyahu ku lukomo lw'essimu. Era wakati mu byonna kigambibwa mu kiro ekikeeseza olunaku olw'okussira ku mukutu gw'amawulire gwa Ynet News Agency, Netanyahu kennyini aweereza n'akubira Trump essimu. Netanyahu abadde ayogeraganyire Trump kumbe buli wiiki emirundi ebiri newabula mu nnaku zino ezisemberayo ddala ne Trump takyagala kwogera na Netanyahu essimu agaana ozikwata. Era kino kinyiizizza nnyo Netanyahu n'egamba nti yeewuunya nnyo okulaba nga Trump watuuse mu kaseera kano akyagaana n'okwagala okukwata essimu y'omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu. Era Amerika yegamba kimu, Trump yagamba ekigambo kimu. Yagambye nti ffe kyetwetaaga mu kaseera kano tetukyagala kuyingira mu bizibu by'abalala, kyetwetaaga twagala situetulukurumuuza eggulibwewo, n'ekyokubiri Iran kugiremesa butabaana byakulwanyisa bya nuclear. Ajjukira mu bisinze okuluma Isirayiri mu phase 1 eno kubanga endagaano zino zibagenda okuteeka emikono zigenda kutambulira mu mitendera ebiri. Omutendera ogusooka katugo baliko, omutendera ogwokubiri bagenda guyingiramu nga bayise ennaku nga 6. Omutendera guno ogusooka mulimu okulaba nga Iran eggula Strait Hormuz. Wabula ate amawulire gongera okulambika nti Strait Hormuz emmeri okutambula obulungi nga zeerigisa kiyinza okutwala ebbanga lya myezi 6. Ne wakati mu byonna ensonga ezikwatagana ku nuclear wa gavumenti eggwanga lya Iran ayinza okujja okuziteesaako n'okubaganyako ebirowoozo emyezi nga 2 mu maaso ezigenda okuddirako ddala. Waliwo n'amawulire agamu agayitibwa The Pakistan Today agafulumye ku makya g'olunaku olwaleero agalaga n'ensonga za nuclear ya Amerika kyesinga okwetaaga ennyo kwe kulaba nga eyo Iran senga ekakasa Amerika mu buwandiike tetugenda kukola byakulwanyisa bya nuclear ebisigadde Amerika tegenda kubirondoola. Era nti wadde omukulembeze wa Amerika avayo n'agenda ku mikutu gy'amawulire n'agamba nti bagenda kutwala uranium ali enriched batwale material yenna bamwono ne bakole ki. Iran egamba nti ebyo si bituufu n'akamu. Iran yabadde kiriya wonna era watu omu ku bannamagye ba Iran agamba nti Omu-Iran tasobola kukkiriza kintu kyabwe kyonna kuva mu ggwanga ebikwatagana ku nuclear basobola okubirizaamu okumala akabanga naye tebasobola kubiviiramu ddala. Era mu nsonga ezisinza okunyiga gavumenti eggwanga lya Isirayiri kye batannaba kumanya bulungi ze ensonga ezikwatagana ku ggwanga lye bayita Lebanon. Ajjukira Prime Minister wa Pakistan omukulu gwe bayita Shehbaz Sharif annyonnyodde n'agamba nti mu ndagaano eno gye bakanyizaako mulimu okulaba nga Isirayiri erekerawo okusuula bomu n'okukola ennumba zonna ku ggwanga lya Lebanon naddala ku kibiina kye bayita Hezbollah ekiri ku ttaka lya Lebanon. Era ne balagira ne bagamba nti okutuuka ku lunaku olwokutaano omukulu Donald Trump senga banamala okuteeka emikono ku ndagaano alina okulagira Netanyahu ajja amagye gonna ag'oku ttaka ge yasindika munda mu ggwanga eriyitibwa Lebanon. Waliwo okutya kw'amaanyi.
Israel egamba nti byonna ebadde bigenda maaso okwongera okugimenya na byonna ebasobodde okugenda maaso okwongera okulwanirira byonna bifudde togge. Olw'ensonga ndi senga Hezbollah esigala nga y'amaanyi n'esigala nga ddala tegiddwako byakulwanyisa wadde okunafuizibwa, egenda kuddamu efuna amaanyi kubanga Iran egenda kutandikira we yakoma okuddamu okwongera ogitendeka n'ogiwa ebyokulwanyisa n'ogiwa ssente nnyingi. Mu kusooka Israel yali eyagala Amerika ewalirize Iran ejjenta mu kuteeka ssente n'okuwagira aba Hezbollah abali mu Lebanon, okuwagira Abahouthi abali ku ttaka lya Yemen, n'okuwagira abalwanyi be bayita aba Hezbollah abali ku ttaka lya Iraq, okwonokwoteka awuliriza n'abayitibwa aba Popular Resistance abali ku ttaka ly'eggwanga lye bayita Iraq. Ni Amerika bino byonna teyabitunuulidde. Ya Amerika mission yabadde ku nsonga bbiri. Twagala okkirize oggolewo Strait of Hormuz emmeri zitambule kubanga Amerika ebadde ekosebwa nnyo mu byenfuna. Ekyokubiri, Abamerika kye baagala bo okuwulira kiri kimu nti tojja kukola byakulwanyisa bya nuclear bw'onookikkiriza ffe ensonga ng'etambula ku nsonga zonna. N'olwekyo ensonga zino eza Hezbollah zongedde okuleeta obuzibu bwennyini awuliriza munnaffe oba namaddala. Era Netanyahu agamba ndi nno kati Israel ayinza n'okukolebwako obulumbaganyi nga bw'olaba Abapalestine bwe bakola ku ggwanga lya Israel ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'ekkumi bwe babalumba ne bakolako obulumbaganyi obwa namaddala. Era kati wetwogerera nga wakati mu nsonga zonna minisita wa Amerika w'ensonga ez'ebweru bamuyita Marco Rubio wamu ne minisita wa gavumenti ggwanga lya Israel ow'ensonga ez'ebweru mu bbanga Sidden bayinza okuwuliziganya ku lukomo lw'essimu okwongera okubaganya ebibuuzo ku nsonga zino nga bwe zigenda zitambula. Era olunaku lw'eggulo Netanyahu yakoze obulumbaganyi awuliriza mu bitundu ebyenjawulo mu maserengeta g'eggwanga lya Lebanon, era kino kyanyiza nnyo Trump era ogenda okkakana n'alagira minisita wa defense alagire minisita wa defense okomya operations zonna ezikolebwa ku ttaka lya Lebanon. Okuva Amerika lyalangiridde ndi etuuse ku nzikiriziganya ne Iran era batuuse mu kundagaano ne Iran, Israel ebadde tennaba kuddamu kusuula bbomu yonna ku ttaka lya ggwanga eriyitibwa Lebanon. Olw'ensonga ndi Iran evuddeyo n'egamba nti bakkanyiza ku nteeseganya ezasembeddeyo ddala ndi senga Israel eddamu n'ekola obulumbaganyi ku ttaka lya Lebanon naddala mu nfo z'aba Hezbollah mu Lebanon nti ejja kuba eyingidde n'okumenya endagaano. Iran ejja kuba ya ddembe okulumba Israel wabula Amerika tejja kuba ya ddembe kuddamu kutabala Iran. Iran kyeneeba ekoze ku ggwanga lye bayita Israel, omukulembeze Amerika kino Trump n'akikkiriza. Era ndi amaanyi Trump gandadde ku mukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu yandiwalirizibwa n'okuyita emabega sinakindi n'okulagira n'okuyingira mu kibiina kya Likud Party kyakkiririza olwo ne basobola omukyusa obulungi omujja ku bukulembeze okuteekawo omuntu omulala. Mu nsonga endala enkulu esinza okutawaanya Israel n'okujumya omutwe kyevudde evaayo n'egamba Trump abavuddemu mu ensonga ekwatagana ku misairo za Iran. Ajukira Israel ekisinzo nnyo gitawaanya ennyo ze misairo awuliriza nga oggyeko drone. Olw'ensonga nti wadde drone zibadde zitawaanya Israel naye ate emisairo za Iran zibadde zitawaanya nnyo nga zikuba buli kizimbe kyonna ne kisigala ku ttaka. Era nti kale drone esobola okutomera ekizimbe ne kiddaabirizibwa naye misairo zibadde za bulabe nnyo nga Israel yali eyagala Amerika ewalirize Iran misairo zireme kusukka kilomita 700 nga zibadde zitambula. Bino Amerika teyabitunuulidde, yaganya okubiyingiramu. Iran ya Amerika agambye ndino bwetunulira misairo za Iran wadde zidduka nnyo naye si threat eri Amerika tezisobola kutuuka mu ggwanga lya Amerika, n'olwekyo baagala ebintu ebigenda okutaasa ensi yonna kubanga nuclear basobola omukuba mu Amerika oba awantu wonna bw'ekye batunuulidde. Era ng'ekyasinze okukangira ddala kwe kulaba ndi Iran yayongedde ku maanyi ga speed za misairo zaayo okuva ku Mach speed 7 ne bagenda ku Mach speed 8 okudduka okusinga bwe kyali mu lutalo olw'ennaku 40 olwasooka okugenda maaso okwongera okutambula. N'ensonga endala evuddeko Israel gyekengeza n'okweyaliikiriza ze ssente. Wadde omukulembeze wa Amerika nakati mawulire akyegaana agamba nti waliwo ssente ze bagenda kulirizinga kuziwa Iran yongedde okukakasa bino byonna. Omukulu gwe bayita Ahmad Vahidi ononno jeno mulamba amagye ga Iran nagamba nti mu ndagaano eno mu feeza esooka Amerika egenda kusooka okulirizinga biliyoni 24 eza dola nga ku ssente za Iran zebadde ebanja Amerika akkirizo zita.
Era bw'atyo n'omukutu gw'amawulire gwa CNN ogufunye mu gavumenti gwanga Amerika amawulire gano basobodde okugenda amaaso okwongera okugafulumya. Ne bagamba ndi Amerika mu phase 1 gye bagenda okutaka emikono ku Lwokutaano, Amerika egenda kuwa ensi ya Iran $23 billion nga ekimu ku birabo oba ekimu ku sente za Iran ezibadde mu mabanka ag'enjawulo. Ajukira ndi waliwo sente za Iran endala ezibadde mu banka y'eggwanga eriyitibwa Qatari era nga zino zaali ziragiddwa ziweebwe Iran ku mulembe gw'omukulu gwe bayitanga Joe Biden ne baddamu ne bazisiba, nazo ziri mu ndagaano eno mu phase 1 eyakoleddwa. Okujjako Iran kyeyakkiriza okukola, Amerika yagambye nti bwe bagenda okutta sente zino era na buli kimu kyonna nkikole. Iran nawe njagalo ojjewo enteekateeka z'obadde okoze ez'okutandika okusolooza sente ku meeri. Ajukira Iran yabadde emaze okukwatagana ne gavumenti gwanga lya Oman nga buli meeri yonna egenda okuyita mu Strait of Hormuz bagenda kubanga bagisoloozaako omusolo gwa $2 okuyitawo obuyisi. Iran kino erabika yakiggyemu enta. Era Iran yandiba yakkiriza negamba ndi egenda kukkiriza Strait of Hormuz emeeri okuyitawo kyere nga tezirina sente zonna zisasulwa wabula ekyakkirizganyiziddwako kwe kuba ndi Strait of Hormuz kirina kusigala nga kitundu kya ggwanga la Islamic Republic of Iran. Mu kusooka Amerika yali yagala Strait of Hormuz ejjiwe ng'egamba ndi ensi yonna egivunaanyizibwako wabula kino tebakikanyizaako. Ekyesente Iran yakikkiriza negamba tegenda kusolooza sente wabula n'Amerika nekkiriza ndikale Strait of Hormuz kigenda kusigala nga kitundu era ttaka lya Iran, mazzi ga Iran gejja okubaako n'enkizo wabula nga teremesa mmeeri ndala okwongera okuyitiramu ddala. Mu nsonga zino awuliriza eziriwo era zigenda mu maaso okwongera okutambula ku buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde olunaku olwaliro, mulimu n'okulabira ddala nga Amerika tegenda kuddamu kukola nnumba zonna ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran mu nsonga nga bwe zitambula. Wabula waliwo okutya kwa Isirayiri ndi omukulu Trump yanditeekamu akawaayiro kubanga ne kino kyogeddwako okusinziira ku mukutu gw'amawulire oguyitibwa The Press News Agency nga balaga kebe Isirayiri nayo nga tekkirizibwa kuddamu kutabaala Iran olw'emirembe mu gutundu gwonna okuddamu genda maaso okwongera okutambula. Era abakulembeze b'amawanga gonna mu nsi bongedde okuvaayo ku mikutu gy'amawulire ne bongera okutendereza kino ekyakatuukibwako n'ekyakakolebwa. Ebiro byonna ebiriwo olunaku olwaliro si ndagaano yankomeredde, eno eringa ceasefire ekyatambula basobole okubaako bye bakendeezaako mu kusika omugwa n'oluvannyuma okuteesaganya kusigane nga kukyagenda mu maaso. Isirayiri yeebuuza ekibuuzo kino egamba ndi senga mu myezi mu nnaku 6 ze mwogeddeko ensonga za nyukulya zinaagaana okuvaamu akalungi, Amerika enedda mu lutalo oba teeruddemu. Ndiwadde omukulembeze wa Amerika olunaku lwe yategeeza ab'amawulire n'agamba nti senga tunaateesa ku nsonga za nyukulya mu kuteesa okujja mu maaso ne mugaana okuvaamu akalungi, ndi Amerika yandiddamu nettukiza we yakoma mu by'okutabaala gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran. Bino abakulu babikubyemu ebituuli ne bagamba kati Trump ensi Abamerika ali mu kubalimba bulimbi. Olw'ensonga ndi mu ndagaano mulimu akagamba ndi tuyimirize ennumba zonna ezibadde zikolebwa, Amerika nga tegenda kuddamu kukola bulumbaganye bonna ku Iran ne Iran nga tegenda kuddamu okwongera okulaba nga ejja sente n'okugala akagolomero ke bayita Strait of Hormuz wakati mu nteeseganya zino. Ne bagamba ndi senga enteeseganya za nyukulya zinaaba zigudde butaka, Amerika kino kyesobodde okweyama n'okuteeka emikono singa neguteekako kijja kuba kigisiba obutaddamu kukola bulumbaganye bonna. Nga mission ya Trump etambula etya? Yo mission ya Trump ye ayagala kimu, Iran teeka omukono ku ndagaano tokole nuclear sijja mukola kiwedde. Bino ebisigadde byonna tugenda mujjayo tumutwale waffe tumwonoone tukole biti ebyo byageza kukakanya mitima gy'abannansi abeebuuza yabange mu kintu mulimu ki.